yalondeddwa ku kifo ky'obwasabadumizi bw'ekitongole kya poliisi Okoth Ochola yasoose okutuuka ku paalamenti ku ssaawa nnya ez'okumakya n'addirwa minisita w'ebyobutebenkevu General Edith Mwine atoola omumyuka awakulira poliisi Brigadier Stephen Sabit Muzeeyi naye n'atuuka. Oluvannyuma omuko omubeezo byakafubo n'akakiiko ka paalamenti akakasa ababeera balondeddwa omukulembeze w'eggwanga mu bifo eby'enjawulo. General Edith Mwine yasooseeyo n'addirwa Okoth Ochola atoola Brigadier Sabit Muzeeyi n'addayo. Ngayogerako n'abamawulire, General Edith Mwine yasuubiza enkolagana wakati w'ebitongole ebikuumaddembe mu ggwanga ku lw'emirembe. N'olwekyo mbasaba tukugalane wamu, tukwatanise wamu fwenna, tukolere wamu tulabe nti ensi yaffe egenda mu maaso. Tumwine ategeezezza nti obutali butebenkevu buleetebwa abantu ab'olubatu batagenda kukkiriza kwetayaayiza mu kiseera kino singa bakwasiddwa obuyinza. Muve mabega, muve mu byabaawo, tugende mu bigenda kubaawo. Nja kugezaako kye nsobola okubiggyawo. Asabye abamawulire okulaba nga tebasasamaza ggwanga. Temwogera bibi byokka ku ggwanga lyaffe, mwogere byonna ebibi na byonna ebirungi. Ggwanga lyaffe lirabike eni lirina ekitiibwa kye tuyiseemu nnyo okukolera, tuzeeko imeji yaffe y'eggwanga. Bwe mujoonoona mba mukolera bali abatatwagala be mukolera. N'olwekyo mwogere ebibi n'ebirungi byonna wamu. Okoth Ochola ne Brigadier Sabit Muzeeyi basuubiza okwogera oluvannyuma lw'okakasibwa. Kino ky'ekiseera mwe tuyina okulwana mu biseera by'omu maaso. Ndi Bernard Diga ku Paalamenti.